Ate gwe ki? Tomanyi osula? Wano ndiddewo ki? Simanyanga anda akugobye. Pakubikukwatako. Wali weewaana ki? Nga bwe wafuna omusajja. Ndowooza kati olabye nti obadde tonnatuuka gy'ogenda. Wagenda kwefumbiza. Kyokka ng'okyayagala okola ebintu ebyaffe bano ba independent. Nze nviira genda oleekaanira eri. Genda oleekaanira eri gye siinaako buyinza. Ande naawe lwaki onswaza ggulawo? Ande ompaddeyo ddala empewo enzitire wabweru. Nze ate mu bantu bonna mbadde sikusuubirizaamu mutima ogwo gwa butemu. Ande kyokka waneno ande waŋŋamba onjagala. Naye ddala muntu kyeyagala munne ddala asobola omusibira wabweru ekiro kino eno. None ande ogulawo ngenda kwebaka y'ekiro ekya ku makya ngenda kgenda. Ande wabula gwe oba okaaba kakkanya ku ddoboozi lyo. Ojja kulowoozesa banneiba nti wano waliwo eyafudde. Gwe nnyabo. Okuba nga ate tupangisa ku nnyumba zezo tezikuwalukusa lujja lutuleekaanira. Kwegamba lulingiriza bintu nabyo tutakukwatako. Anti toleekaanira ku nju zange. Bw'oba okaaba kaabira mu kimugunyu. Kati obadde oyassa maki? Wabula bakyakuggalira nnyo wabweru. Okyakaabira nnyo ku miryango. Olwala ennyo ekyo kye nsobodde okukola anti bibadde byamangu. Kiri fine. Kati owulira otya? Nja kuba fine. Awo yagenze. Mwali akyebase. Kati waliwo enjawulo yonna. Ebyantuuseeko wabitegedde. Sirowooza nti naasobola okumalako. Tolina kupowa. Osobola okukola nga bwe naggamba. Obaako ne ky'osiiba nga buukanye Saara. Nzikiriza Mukama ajja kwanukula. Nange kyenjagala. Nkiwa ekyokusaba takirinaako buzibu. Nedda. Okay. Bw'oba tofuddeeyo tusooke tumuyimuse nga tonnalya.
Olivia, ky'oba okola mpa ebisumuluzo byange. Togenda kuddamu kukola ku dduuka. Nangati ande kuwaza oluvaganya ndaggewo. Totandika wano kwekabya buziga bwa ggoonya. Ddeyo gye wabadde. Ebyamazima nze nkukooye. Nkooye empisa zo. Nkooye obutampa kitiibwa. Nawe ande. Wano wansabye kusula wano kiro kikeesezza lwaleero. Omale otambule. So kati kyenkusaba nyamba buyambi. Fuluma saagala nkukake. Oyagala nkusitulireko fuluma. Kiki kugambye fuluma. Mukama Katonda tukukoola Yesu Taata, tukukoola g'amaanyi go, tukukoola g'ekisa kyo, tukoola obujjanjabi maka muno, tukoola ogoba ebisiraani maka muno, tukoola ogabe endwadde n'amaziga maka gano, ogoba ebisiraani ebikyamu byonna Mukama Katonda, olaga amaanyi go, olaga ekisa kyo, tukoola amafuta go Yesu Mukama Katonda, tukukoola ojewo emizimu gyonna egikuta mu maka muno, otereza omusajja w'omumaka muno Lukasi, omuteekeko amaanyi go Mukama, omuteekeko omuliro go Mukama, osanyewo byonna ebigaana okulabirira omwana. Tukukoola Yesu, tukukoola, laga ekisa kyo, laga amaanyi go, laga amaanyi rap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 a shankara Mukama Katonda waffe taase jangu otulwanirire mu mbeera eno embi, ojjewo endwadde zonna eziri mu maka gano. Hello? Yes, man. Chechiriwo. Muganda we mu nyumba nfuddeyo ndi bweru. Enjiri efuuse enjiri. Atolooza nnawe nsobola okudda? Nsobola okujja. Tewali buzibu, nsobola okujja kati. Okay, kale kanzija. Medije baleko. Kale. Banna. Nakukola ki yadde akasimu? Twagenda safari. Tubadde busy nnyo era ebisira by'essimu biba bitono. Kati mwakomyewo kuba mbadde njagala kulabako. Tukyaliyo emyezi nga 3. Ng'oyogera nga nnejjako. Kyansuubira si bwe kiri. Otegeeza ki? Munnaye. Anti oyinza okuba walina bigendererwa byo omala oyitemu.
Kangende bampise mbeko byemaliriza. Medi, lindaako nnina kyenkuba. Hello? Medi? Sibanga kyendowooza bwe kiri ng'ono omusiru yali anzannyirako obuzannyo. Kikazi gyebaleko. Gy'oli nkusaleko. Kale.